Okulonda kw'abakulembeze b'abakubiriza b'enkiiko okuva ku town council okutuuka ku bibuga kiyite city katono kuyiike olw'abalonzi okwagala okubalagayo enkalala nga bagamba nti bagenda kulonda nga tebamaze kumanya omuwendo ogw'abalina okulonda. Munolwelukyuko olusoose mu kibiina ekya Uganda Urban Speakers Association bukyanga okulonda kubaawo olw'obulwadde bwa COVID-19. Okulonda kubadde mu kibuga Mbarara nga RCC Lieutenant Colonel James Mwesigwa abasabye okukoma ebyobufuze ebirimu enkaayana. Mwesigwa ategeezezza nga bwe kitali kya bwenkanya okulaba ng'abakulembeze balowooleza mu ssente. Ng'okulonda kugenda okutandika abamu balaze okutya olw'obutabalaga nkalala oluvannyuma bakkaanyizza nga buli ajja okulonda alaga lisiiti kwasasulidde ebyokulya. Okuvuganya kubadde kw'amaanyi ku kifo ky'obwa ssentebe omuwanika ne ssaabawandiisi nga bavuganya kuliko sipiika wa Mbarara City Bone Tashobia owa NRM ng'abadde ne sipiika wa Forti Ahewa Albert Bwanika Tone sipiika wa Nama Emukono n'abalala. Okulonda kugenza okugwa nga Tashobia akuwangudde. Leaders, the speakers have a lot of issues. Their salaries, their allowances, and everything. Abamu abeetabye mu kulonda beemulugunyizza nti kubaddemu okubbira. Tosobola kutegeka kulonda kwonna nga toyise bakandidate kukaanya ku biki bye mugenda okugoberera mu kulonda. Na ne basipiika abamu baatuuse wano nga tebamanyi na kyakukola, tebamanyi na kyabaleese. Nsaba bannange ba speakers tuteekeyo omutima mu kulowooza ebitugatta ffenna awamu. Abadde ssentebe w'ekibiina kino kwata mpola abasabye okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Kiyamba nnyo okulaba nti batuteekanye emirimu gyabwe mu kanso, emirimu gitambula bulungi ate bamanaginga kanso bulungi. Baabatwala ebyokwerinda mu bukiikakkono bw'eggwanga batudde okutema empenda butya bwe bayinza okukomya okubbibwa kw'ebyuma by'amasannyalaze. Naye pulojekiti ebadde etutte ebbanga okuva mu 2015-2015 ngeri affecting eri obubbi bujja affectinga nnyo. Abantu bagenda ne basala wires ezo ze bali constructinga nga bakya constructinga ne basala angles ebyuma ebyo binene ne bagenda ne babisalako angles. Ebikolwa bino biringa ebyobutujju. Bano batudde ku bibiro eriya UTECL Karuma ng'eno abatwala ebyokwerinda bonna basizza kimunga nkuyega okulaba nga bamalawo obubbi buno. Mu lukiiko lwe lumu ba RDC balaze obutali bumativu eri poliisi ne siga eddamu z'okuta abantu abakwatiddwa nga bano bazze bateebwa ne badda ku byalo ne beewaana. Bw'oyiba byuma by'amasannyalaze n'ebirala ekiragiro kikukwata nnyo babalulizi. Ebirunga bibiri olabo bayizi mu bwana.